Fadi TV gimusubscribinge ate mulikinge video no kamba weda nabatanzi ngayogera ku nkolagana ne Mr. Lee akosa ne kayimba akaba B2C akabulungi bunuma musubscribinge ate munyige ne kade e ategeeza nti akayimba ako bakayimbira ye munnange nabatanzi omwana ow'olugave omwana muwala ono anyirira kugamba oyinza ogamba nabatanzi anaba mata buli lunaku olukya ku nsi eno engeri gyalabikamu yo banange yeewuunyisa bonna bonna bannayuganda newankubadde abasinga bateekateekayo bibeerabeera ku social media nga bagezako okuba nga omanyiri ebiseera ebisinga nga omuntu wasinga munna atandika kuba nga amuvuma abo bonna bonna abamuvuma ku mukutu gwa facebook abo bonna bonna kati omanya nti abo bonna bonna aba amusinga obulungi nakola ki nawuliramu kaawe nooma nooma nga obimanyi nayo byabakazi abakazi nga abakazi bawalana ebintu ebitali ebyekisirusiru hmm. Abo bonna bonna abamuvuma ku facebook aba basinga obulungi ensonga lwaki bateekateekawo embeera empalana y'abakazi teva wala abakazi bawalana ebintu ntu ebitategerekeka awalana mune ku buntu ntu obutategerekeka kambawe ka audio kanabatanzi nga yeyogerera namwe mwewulireko fa adtv gisubscribe likinga ate okomentinge era njagala okwebaza aba B2C Deliver Julio, Bobby Lash, Mr. Lee, bane bayimba akayimba obulungi bunnuma bw'okawuliriza bulungi bw'otowulira ebigambo nga mubutuufu bituula mu nze nze ndi mulungi ate sikirina mbuzibu ate nkimanyi so olimba olwe naluwulira nti obulungi bunnuma okimanyi nti obulungi buluma ebyaddala okimanyi nti obulungi buluma eh, eh. Gwe mwana gwe abantu babeerawo ne balwala ebintu mu bulamu oli n'alwala kino n'alwala kiri naye gwebaza katonda nti bulungi bwe bukubonyabonya I mean, I love myself bannange gwaliyo kitegeeza omwana yakomenti nga n'agamba baluyimbira gwe yali muto ekyo sikimanyi naye nze mu luyimba olwo nakizuula nti ebigambo bye baayimba binkwatako nalaba nga mutuufu naabi era ababitusi bambi mwebala okuyimba akayimba obulungi bunnuma era ne mami wange akaagala nnyo abaana bayimba bulungi akayimba ne bayimba ebigambo ebirungi ne bakola vidiyo ennungi. It's a very beautiful song. Eh, nabatanzi ndowooza mumuwulidde eh, mwana muwala ow'olugavi bwatyo ka audio ka audio nkyakabongera ngenda kusaba osubscribe nga atompere video no ka like Eriyo ekiyinza okubeerawo n'otamanya ekisooka bitusi they are my friends ffe wetuwangali omanyi abantu kyebakola bannayuganda baagala bwobeera celebrity bo nga bwe bakitwala oba bwobeera omuntu amanyikiddwa weekommoome bwe bakulaba ne gundi n'otya nti kankugereze nkugereze mannya ki era agataleeta ebizibu kale bakulabye n'omuntu oyina mba muyimbi ne bagamba yatandise opepeya ne gundi ne bakulaba n'omuntu yatandise onookomawo okutya buli kintu bagenda kukugobako emikwano otuuka akaseera nga tokyalina mikwano in the industry because batwagazza buli muntu era bwe ndiba ntuusiza akaseera kuba nze nakuzibwa family ennambulukufu nti bwe ndiba ntuusiza akaseera family erina osooka okutegeera ensi neetegeera ate saagala bisooke ensi esooke emmanya nti family tennamanya so sisuubira nti oli bwagunjawo ekikye nayagala okyogera nga bwakyogedde nti ekiba ekituufu n'oli waddembe okutwala kyoyagala okutwala awo wennyini waliwo ebiseera we byatuukira nga ddala n'oli mukambwe nga buli kyoteeka mwana nakomenti nga ngambe ki ng'omuwa buli mwana akomenti ng'omuwa waliwo ne kavidiyo akatambula ng'ozze ku kiri ku puroguraamu yo gy'okola ng'oddamu bali ne nga anayi mukama nga njagala bwe mba nabawa mukama nga njagala ate mbagambe ki bwe biba ate Yes, Fa'ali TV bigambo bya Dan Nabatanzi mu subscribing mubeere bulungi mweraba.